Olugero lwe tugenda okugera olwaleero luyitibwa ttimba y'e Kalungu. Edda ennyo ku kyalo ky'e Kalungu mu Buddu kwaliko ttimba eyakula neewola. Okumanya ttimba ono yali munene ng'asobola okumira ente 10. Ttimba ono yamira ensolo zonna ku kitundu n'azimalako, bwe yalaba ziweddeko kwe kutandika okumira abantu. Yasookera ku bantu abaali bawangalira mu byalo byonna ebyetoolodde eky'e Kalungu era oluvannyuma n'adda ku batuuze b'oku kyalo ky'e Kalungu. Yasookera ku bantu abaali bawangaalira mu byalo byonna ebyetoolodde Kalungu n'abamira ate oluvannyuma n'adda ku batuuze b'oku kyalo ky'e Kalungu. Kabaka yalaba atandise okumira abantu be kwe kuyita omuntu yenna yali asobola okukwata ttimba ono olumala abantu n'amuleetera nga mulamu aveeyo amwennange. Yasuubiza nti alimukwata nga mulamu n'amuleetera agenda kumugabanyizaako kimu kyakubiri ku buyinza bwe. Abantu bangi baavaayo batte Sessoto ono basobole okufuna ebirungi Kabaka bye yali asuubiza naye baalemwa. Ekyewuunyisa nti ate abamu ku baagenda okumuyigga yabeefuliranga n'abamira. Mu kiseera ekyo mu Bwakabaka obwo waaliwo omuddu wa Kabaka gwe baali banyaga mu lutalo e Bunyoro. Omuddu oyo yali yaweebwa eddembe n'awasa n'omukazi era ne bazaala omwana omuwala eyali yakula ekiraalo nga buli waayita bamukungiriza obulungi. Omuddu ono yeeyala mu maaso ga Kabaka n'amutegeeza nga bw'asobola okutta ttimba ono singa Kabaka amuwa ettogero nga lirimu embira, ebikomo n'amasanga. Bino Kabaka yabimuwa era omuddu ono n'abyetikka ng'akulembezaamu muwala we ne boolekera e Kalungu okwambalagana ne ttimba. Bwe baatuuka e Kalungu teyasangayo muntu n'omu kubanga bonna omusota gwali gwabamira era yatandika okuyimba nti omusota ogw'e Kalungu gwasse mmange ne kitange, olwaleero ngenda kuwoolera eggwanga. Omusota bwe gwawulira nagwo ne guvaayo nga bwe guyimba nti mwendi Ssewamala, mwendi Lumala bantu, mwendi Naakulaba, mwendi Lumala bantu. Omusota gwavaayo era bwe yagulaba kwe kulagira muwala we okufukamira awaali ettogero n'alamusa ttimba era n'amutegeeza nga Kabaka bw'aweereza ttimba ebirabo omuli amasanga n'ebikomo. Ttimba mu ssanyu eringi yayingira ettogero alabe eby'obugagga Kabaka byamutonedde. Olwo omuddu n'asaanikira ettogero era n'alitwalira Kabaka n'abantu be. Bonna bwe baalaba nga kituufu ttimba omuddu wa Kabaka yali agireese ne batyaba enku nnyingi ne bakuma ekyoto ekinene ne bassaako ettogero mwali ttimba era eyo yali enkomekkerero ya Sessoto oyo. Kabaka yasanyuka nnyo era omusajja ono n'amuwa okufuga nga bwe yali asuubizza. Omukolo gwakolwa era Kabaka yennyini n'atikkira omuddu ono engule entono ku yiye, awo enduulu n'eyatiikirira. Naleka amasanyu gayitiridde nange ne nkwata eridde Bulemeezi era awo we nalabira. Omuwuliriza omulungi, nsaba nkutegeeze nti zino engero ze tugera oba enfumo ze tugera ku mukutu guno si ffe twaziyiiya, si nze naziyiiya n'abaaziŋŋamba si be baaziyiiya. N'olwekyo bw'osanga olugero nga lwawukanamukko ku lw'omanyi totandika ate kutuyita balimba kubanga si ffe twaziyiiya n'abaazitubuulira si be baaziyiiya, ate naawe lw'omanyi nti lutuufu si gwe waluyiiya n'eyalukugamba si ye yaluyiiya. Engero zigenda zinyumizibwa abantu ab'enjawulo era nga bazinyumiza abantu ab'enjawulo. Buli omu bw'alufuna bw'alunyumiza oba bw'alutambuza. Mbadde nsaba kikome, si gwe oba oyiiyizza olugero n'eyalukugerera si ye yaluyiiya nga bwe kiri ku sayidi eno. Webale kuwuliriza. Leero tugenda kugera olugero lwa Wamusota ne Wakikere. Awo lwatuuka mu Bwakabaka bw'aba Wansolo nga Katikkiro atuma Wakikere agende e Buddu asolooze omusolo gwa Kabaka. Ku lunaku olwaddako Wakikere enkoko yagikwata mu mwana ayolekera olw'e Masaka. Aba yaakatambulako ennaku 2 n'asisinkana Wamusota eyali amanyikiddwa ennyo nga Bwakedde Mpulira. Wakikere bwe yalaba Wamusota omutima ne gutandika okumukuba kuba munda ye yali akimanyi nti Wamusota ajja kwagala okumumira.
Omusota olwatuuka ku Wakikere n'amulamusa era n'atandika okumubuuza akana n'akataano nti agafa ku kibuga. Ko Wakikere nti nnungi naye akwata munne gwe batta. Ko Wamusota ye ggwe ng'ojja kapaalo oddawa? Ko Wakikere ngenda Buddu kusolooza musolo gwa Kabaka. Ko Wamusota amaaso nga gakkanuse nga n'okumyuka gamyuse. Ko Wakikere omukka gw'omu lusiisira we gwagakanula n'ogamyusa ne gugamyusa. Ko Wamusota omumiro gwo nga gukulookalooka. Ko Wakikere ate mwenfuuwetera taba w'abambejja mu lubiri. Ko Wamusota omubiri nga gukukapye. Ko Wakikere ebiku by'ekibuga bye ebyannumomo mwonna mw'olaba. Ko Wamusota yeggwe omukira nga tolina. Ko Wakikere tewawulira entujja eyali ebukoba mu kyaggwe anti gye gwakutukira nga nzina okwekutula. Wamusota olwamala okuwulira bino muli n'agamba nti koonooweka tukalinda kusaaba ttaka. N'akwata Wakikere amumire. Wakikere n'azimba n'ajja n'amasanda. Wamusota yakaananga kumuteeka mu kamwa nga ye yeeyongera kuzimba na kujja masanda. Baba bakyenyoola abasajja babiri ne bajja nga nabo bali ku lugendo lwabwe. Ko bo nti omusota guno gwagala kumira Wakikere, kye baakola kwe kukuba Wamusota ku ssekalootera ne lumalamu amazzi. Ko bo nti togenda naffe ne tugenda. Wakikere yalaba Wamusota bamuyinze n'abuuka n'adda ebbali n'agamba Wamusota nti saakugambye nti akwata munne gwe batta? Kati ekyo ki? Bwe nakugambye ebigambo byakugudde enkoto. Wakikere yaleka Wamusota agaŋŋalamye mu kkubo n'akwata gage kugenda kusolooza musolo gwa Kabaka, nangaawo we nalabira.